Big foot, it simply means he has big shoes. Please, mulekera okwepere gesinga wo. Kirizo omusajja, olw'okuba omulabye alina ekigere kinene ayambala ana mu ttaano, ana mu mukaaga. Ekyo tekirina kyekitegeeza nti alina kyayinza okukola. Buliri tekirina kitegeeza nti alina omukira munene. Wambye mukazi wattu yamutuuseeko nga bulijjo asuubira okulaba waya ng'alina kannaswe. Owaba n'ekigere kinene kitegeeza ekintu kimu, alina engatto nnene. Kati kankubulire kw'oyinza okulabira omusajja nti alina omukira munene. Wala afulayi balekera obalimba, wala afulayi y'empale y'omusajja, obuwanvu bwayo fulayi. Omusajja nga n'omukira munene ajja okwambala empale nga neefulayi yaayo etya, nga ne fulayi ogiraba fulayi y'empale. Kuba oluusi ebiseera ebisinga wabeera ng'ayambadde empale kabonero akala kuyinza okulaba omukira gwe gutera okuyitamu, nti ne wabeera akubye kikalo, ne wabeera ng'ahaidiza atya, gulina engeri gye gusoolowayo n'ogulaba ng'ayambadde empale naye nga n'omukira okola ki, nga n'omukira ogulaba. Omusajja ng'alina omukira munene obeera ojja mulaba, omulaba ayambadde empale zo n'omutunula wakati mu magulu ge, omukira oba ogulaba, omukira omunene tegukwekebwa, tegukwekebwa. Wekitegeera omukira omunene obeera ogulaba ne wabeera ali mu mpale. Ate mulekerawo abakazi nammwe okubeera nga mwesiruwaza n'olowooza nti olw'okuba omusajja alina omukira omunene nti alina ky'agenda okukola mbulire. Agenda kutuusa mu kitanda, akutekemu ekikira kye nga tekiwooma, nga tamanyi kikozesa. Anti abasajja basinga olaba bagettinga comfortable, weeraba ng'alina omukira omunene, nalowooza nti ekyo kigenda otuusa omukazi ku ntikko, kugutunulako, ngenda kugutunulako ngulabe oluusi gitutiisa n'okutiisa ffe abamu. Mukazi agenda kugutunulako gumukubye pressure, agambe okekaninde ndabe bwagenda okunzina, ogumuteekemu tomanyi guzinisa. Kakati gw'alina omukira omunene ng'ona zina omukazi ng'oyagala awoomerwe bambi, omukazi muteekemu omukira, naye buli lw'obeera ng'ozina omukazi ono bambi tomalirayo mukira. Emikira gyammwe basinga emirere tyo temumanyi gizinisa, omukira gwe munene ogutaddeyo, bw'otwala embi bw'otwala embi bw'otwala embi. Mukazi wattu agenda atandika okwesikolowooza nti awoomerwa tawoomerwa, afa bulumi, agambe lekerawo olowooze nti anyumirwa tanyumirwa. Abakazi omusajja bwe bakuteekamu omukira n'owulira ng'owulira obulumi, mugambe mulekeraawo ogumira obulumi. Abasajja bamu balina ebikira binene, akuteekamu tamanyi guzi nesa atasobola yadde gendako mbisenge, agenda munda akabojjambolo kali eno nga nabunya, n'ogamba akabojjambolo kaba wano waggulu, wana wasooka seeri munda eri gye mwagala okukoona, zina ogyeteekeyo omukira nkuteekayo hafu bw'oyambukako kabojjambo olwokooneka oti okabojjetera olewo omwana bwasinika obonya ebyeru bidde ku ngulu, ogenda kumuzina awoomerwe. Naye mukazi wattu akulabye alabye engatto yo. Abasajja mweyo miti mbadde sigiwulirangako. Omusajja wabeera n'ekigere kinu, nabeera alina omukira munene, aba musufu mu kitanda, mukazi wattu
odde omuntu gwako ng'alina nasswi nga talina kyayinza kwekolerawo. Omusajja omunene omulabiraku omukira oba ogulaba guba guyitamu ngubeera gweraga. Okitegeera? Mwe abasajja nga mulina emikira minene, mukwano mulekerawo okubeera nga muzina abakazi embi. Ekyo kimu kye mulina okweggyamu. Oyagala omukazi awumirwe omukira gwo, gukwate bw'oti, kwata waya nga n'ettaala kweri ogiwube bw'oti maaso ge. Kyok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